Hello, muli mutya balungi abalaba the final channel. Mukola ky'amaanyi bambi. Bajja nakuyita omulalu naye lemerako ojja wangula omwana asoma ng'otambuza ebigere togwamu ssuubi kuba nange nakikola ku nguddo gwe natambulira mpitako nevuga sasula beni kyovola bannawangula mu Uganda temwalimu midaali Akiba yanduka yatisa n'abazungu yagulawo ekkubo erireetaku n'emidaali kiprotichi wakuwangula encya yekwagu wangula It is the final channel, Zanaras at SPV Graphics. Nga olunaku olwaleero tuze na mawulire gasanyu. Mwana mulenzi Jacobo Kiprimo yawangudde gold mu 500 meters race yabadde Ostravo Golden Spike. Yensi yennemye okusoma osobola ogiwandiika awo. Oba kikiya, oba kiki bannange. Ani yali afiizizange. Ziri zako omusomesa yasomesa okusoma naye alayika yaba muzeeyi yakubanjizaako muzeeyi osoma ekigambo n'ogamba kino nga tebakinsomesangako akakagambo yawangudde wa bandiikiraawo kaawo ku faino kyano sijja kweruma kasita oluganda ndwogera n'oluzungu luno lwoba luki Ostravo oba Ostrava Golden Spike ebyo byo ebyoluzungu mitegera kiki ekigambo kiya kiya Ata yari ya fizi zangi Na yete bari ya zangi zika Chepanyu wano kufaido chada wa singa Ko bari ya fizi za fe Wazi ya Nesimo na mamu ziza kagambo kaniyo kolonializmu ne kolonializmu Abantu semu wanda zeti bategere bintu bino Hii babitegera dara Erano bagamba niyo kolonializmu Yechasinzo okubo mbi Hii, abantu babitegera wano kufaino chano. Tujja ndoza tandika okusoma yoko obugambo obw'enjawulo. Iyo, manyi we ndandika ekintu ne mukikolako response nungi. Hii, nsanyuka ne ngamba, okay. Kati jo twakoze niyo colonialism ne colonialism. Leero tugenda kwogera eri erinnya ly'eyensi eyabaddemu. Nsomako Golden Spike. Ostravo. Oba Ostrava. Ostrava. Ensi eri endala jo. Oba chaye chaye. Oba beche. Byo byannemye. Naye ngoyo Kiprimo yawangudde gold. Uganda ne wangula emidaali. Uganda wangulira ddala emidaali. Ye Akiba yakigula. Ndoza kanteeke yakayimba kano akekiroto wansi mu background. Kubanga kati ebintu nga bino biba byakiroto. Biba byakiroto. Kanteeke yako mu background okawulireko katono. Then njaka kakuwa ku end nga story ewedde. Chola bange chigoto can come to reality. Castole nelako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nelson Nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Mawuya malala Tuwe yongede yo Bintu vya Uganda kuwangula Eddie Kenzo, Eddie Lisa Musuza Ex-Warema Edyo nalioli nyariye Tata amal Sebo Eddie Lisa Musuza Wadiducha alimuloko down Yeya tandise da omulimugwe ya kafuna Okubeira ambasada wa wildlife mu Uganda Era labidu wako Ngeye kubiza okumpi nemvubu Na ye Oku Zasimanyi Waliwe bindu vya sitegira Waliwe bindu nga vyo mbyagala nyo bidaba Kutivi Emisota Gonya Ebindu nge vye mvubu Nihizi toso toli nabu ngamba kuhimirida kumvubu wankuwe chifana Eche eche intu wachima Echo Eche eche intu chiduka Katu wachive yone chikutomera Obo chala uchiruwa ino nechija Nihinga Eddie Kenzo gwegomo Limugwe ya kola Nize story njiba wade Ndowoza nange mbeera mpulayinze party yange mukugezaako okuyamba Eddie Kenzo kola omulimu. So mwendaba Kenzo Holic musobola okunteerako like. Kuba omusajja mwe baamuwa omulimu naffe tutandise ogumukolerako. Wakola wagenda nti no Kenzo yaliisiza gonya. Nga tuba wa story nti Kenzo yaliisiza gonya ndowooza waba abadde ambasada. Kuba si ye yeka abagiriisiza naye yeka ali influential aliisa gonya. Yeyeka ali influential eyekubisa n'envubu
Na inga abandwe mvubu yeyo. Ino zaje ngange ono kenzo. Abandwe ye mvubu nagenda keka sese ni bampa. Muchi manji nalindi de kumvubu. Nalindi de kumvubu. Na ino wange samanya ndino ndia mvubu. Tuwa gende yokulambula. Tugena mrestaurant yemu okulie mmere. Na inga supu wawaiti. Na inga olumu yuwa kusowani inga ole rao. Batu gamba luvanyuma ene nyama jemulia ya mvubu. Noza bakirizo okulya ayo ku mvubu obebe kadi omuyizi yali ajise naye at least chindu echo na chidi yako ne kenzo yese ache kubisa ako chifana siba wagira no kugenda kulya bintu bya katonda bizo kudawa ne mugamba na final chano yatukirizo gendo okulya mvubu bajja kusibira bwerere muganda wange mvubu oli nakujegomba bwegombi jiku byako bifana. Osikirize na abantu abali ebweru wa Uganda okujja okugiraba nga Kenzo mulimu gwakola. Naye okugirya bajja kusiba. Si kirungi kuta bisolo ebyo kuba bagamba ekisolo kya bbeeyi okusinga omuntu. Era kyovula awo tuka mu game park bagamba w'otomera ekisolo. Awo zono osasula tozimanyi. Ebyetaaga nabyo kkuumibwa nze so. Bala sirumba bisolo gye bibeera mbirabira ku TV. Sirina galinana kisolo kikunyiriza awo n'okikuba. Kati atene bagambo zizo musango. Kenzo ambasada webi solo. Wildlife. And tourism undo waza. UTB. Uganda Tourism Board. Kenzo ya ambasada wayo. Dozo mulimu kwa mwe tukukozeko. Awali wachifana nchi nechitambula. Ngachiraga vinka. Di vinka yono boyfriend. Simanyi butufu bwakyo. Gowe nari yeyo. Awagira vinka. Osobola okumbulira bono ye boyfriend we gwe yayimba ko kali akayimba labo panicking enkutula banaye mama swa ilai na nyimba bubi walo mwane yangamba nyimba nga big eye oli gwe bavumanga naye kati wogamba ati nyimba nga big eye chigambi wandi big eye yawandika oluyimba no love panic big eye yaluandika big eye oli otya. Big Eye tukolera yo kalaivu obuze nyo owoluganda Big Eye obuze nyo okuva wandika oluyimba lwa Love Panic olwa vinka weta go wandike yo obago wandika na baby kwata au olwa B2C chigambi wa Big Eye akola entertainment industry ya Uganda yenaye muwandisi omukulu webagamba simanyi gwe kyogamba nenga mboyo boyfriend wa vinka. Ulijo bagamba na kana kana kayimba bulungi we kati tekali nayo wadde boyfriend wadde kakalamu bafananya figa ndia vinka kakalamu vinka omepikira awa maji kakalamu peso ansa yo mulembe guno musobolo genda ku Uganda byogere YouTube channel ye mujja kulabo mukuru oyo kakalamu abera nyo no musajja go bayita chaisu ro mushana oyo mwami oyo kakalamu figa yeye njini ya vika. Mugende yo msubscribing. Chali wange na ye afne kumulango. Kumaka echizi uchari na. Echizi uchari na mvulamu. Agamba akose bank. Na yitamanyiri wachi akalango. Kaga no kuna vikida koku chano ye. Nerema newe yali amuse na tekara vika. Kakalamu. Kakalamu awanye wanye na YouTube. Kale tebeleza okuso sula license nga tonala makalango. Aliwe chimbu mamuse kange konkome. Okuso sula license nga tonala makalango. Chirumanyo. Chirumanyo. Nyo nyo nyo. Government yandi wade chitunulamu. Netu dukirira. Nga wato nalaba kalango kuchanoyo tosasula license. Kubaka kalamu mja muta. Ejita mchiru mji. Na ye katu musabire musubscribe inge ku Uganda vyogere. Musajyo ya kula nembozi yo mkafunda kuredi ye mwanu mguanga. Mja jino onyako. Yoyo kakalamu. Seya. Seya ya gude mchigo kumachaga alero. Ile aliku IHK. Ya mauli yonuza mwagarabye. So se zigamba anti aliku IHK social media yonega ambase ya. Tumusabire musajja mukulu kuba. Abasajja abakulu wevagwa mubiyigo owaba kaza abakulu. Chiba chibi nyo. Obulwadde obukya sinzo sula abantu mubiyigo. Abera sukari inga sewansi. Sukari inga sewansi. Teba chirala. Sukari
bwe bulwadde obukyasinze okutta abantu ate sukaali osobola oba naye nga tomanyi nti omulina kati sukaali kasitakka ku levo za wansi waliwo wagenda pulasi ne negative wakamu negative okusukka firi obwongo nga buggalawo ng'oneguka ogwa wansi so yeye ensonga emu lwaki abantu abaga mu biyigo bafa abate yamaze kupima sukaali oba abate yategedde nti sukaali yasse nnyo wansi bagamba kibi nnyo sukaali okukka wansi kubamba dembuza nsonga ki ezisuula abantu mu biyigo baba baliyimiridde bubi nedda sukaali oba insulin akendeera obwongo ne buggalawo ne bubeera nga omuntu azirise so naaba nga takyalina control ku bwongo bwe kati waagwa wonna waakuba omutwe ebiseera ebisinga taddangulwa obwongo obufuna shock omuntu oyo aba alina kufa bufi waaba tayambiddwa nnyo so seya tumusabire omusajja ono seya abadde yakomawo ng'ali mu kisinde kya people power naye abadde nga yafunamu entiisa tayinza kubanga bye byatula ne sukaali nga kamiliyoni bwe yajja n'afuna kadi ya kubeera Lord Mayor ate ng'amaanyi alina manja gula ofiisi seya musajja watu akaddi ye takyasobola tiya gaasi ajja ebintu byajja bikola mpola abadde akola bu interview tekibanga 2 mu gumu yaayagala okutwala musajja waffe seya ine omulundi guno yali aze n'eŋŋombo gye bayita China Rising Uganda toli yajja nakaveera ku mulundi guno wamubuuza seya ki kyoleese watugamba tujja kuddayo n'akaveera tetwamanya nti nno kajja kuba kakalu kati leero oleese ki oya a leero ndeese akagambo ke bayita China Rising Uganda buli omu ng'alina factory ewakaawe emuzuula nti ebukoto tukola masiki oba ebukoto tukola busenya amaka g'ebukoto gonna ne gakola obusenya nga gavu branding ekigambo kimu basobole oweza container basuubuzeeko ebweru seya nno omanyi omusajja ono ebitabo bye baabibuusabuusa naye seya oba omuwuliriza seba omusajja mugezi ono musajja mugezi waliwo ne research gye nabadde enkola n'ekizuula nti omwala gwe nakivuba okuzimbibwa seya ye yali aleseeyo propose eyo n'enzuula nti n'obutale bwonna buno bwe bagamba nti Jennifer yazimba seya ye yali yasaba dda essente ezo okuva mu World Bank ekitegeeza nti Jennifer Musisi talina kye yakola wano mujja kugamba pozi yatulugunya abantu ssebo ng'asengula abantu naye nti ebyo obutale ebiki ebyo seya ye yaleka abikoze I'm open to advice togamba nti ataka sajja kano nedda I'm open to advice but I'm still doing my research nja biproovinga webanga ddala bituufu ndowooza sijja kusukkawo wano olunaku olwaleero it is the final channel kankweka video kano mukola kyamaanyi batumiddeko mwenna bambi mweyongere okusubscribinga mweyongere tuwere omusajja awangula awaadi bannangi zanero ng'akola omulimu gw'amaanyi nnyo okola kyamaanyi tatu tususaka mawulire kyakabi jajja yongera naffe tweyongera bambi musubscribing tweyongere kyakabi Jude Way straight away from Nairobi. It is the final channel Zanera said SPV Graphics sigala nkugamba mbuno genda wali ku Facebook onoonyeda final channel ebera spelled DA ekigambo final channel muluzungu 256 ogende ku about ojja kusanga kesimu eyo ya waridi oba Airtel. Va kaka tugambe ya Airtel naye Airtel yali ya waridi 0705880 7 ebirizi gye wali ku Facebook. It is the final channel Zanera said SPV Graphics. I'm out. Otoba nyo na yodja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya Nanti chiba chiroto Chemba kugamba anti Chula wange chiroto Can come to reality Castola melako You were granted the victory Chula wange chiroto Can come to reality Castola melako You were granted the victory Nakera kumacha nendandika kapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omu wanda kati yali mu parlamenta tesa mbuza nyoyo
Bobby Chagulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero chiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chola wange chinoto can come to reality o wange zita kusunza kayanzi ko Chola mange chiloto can come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambuli rambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprodichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida mindada oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonyi yazibusa satellite yazimba business yazibiza banansi katifetu kola dokita Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyise bola teyatiri abantu be wachidyo kufira kudyute osadya wakatonda teye kala kasa kanaka imba kako single mother tobana bana bajaja mwe bale kulera basukuru Abasomesa mwe bale kusomesa gwanga Abafuza abateri atama ne bateseza abantu bye baba tuma Banadini abatu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chola wange chimoto can come to reality Oli muwanguzi Castola melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chimoto can come to reality Oluna kumoja chikuwa Castola melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzendavi denaku mwapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jeja yambo mkumi inkiriza no wenkanya Bwemi gata gata mwakwezi nengonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Castole melako Yoku yimba You were granted the victory Eseve kulemye Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Castole melako Badita kumikolo jamwe You were granted the victory Wamala netuchikuba